Oruba we yari minister bien guru ingi abram bien dal di bani abano kwe jiri di misang yiru di kajipa funani wam. Oruba liro umlam zuwa kuti nolone sigiru dom. Awadi awas tuwe bani rezo lwaji mam. Loksing sibi misang om. Bano wale wa funani we misang omuli okufiri za gamente umbi abiru mbunam. Ezale zo kuru guru le mkoto katose. Mkumbiri kuminesa tom. Apolo senke tongu nolumi yeita makali yesubula wale duwe chibone rezo. Kia kwe baka mkumi okumali miaka kumi ate bubane. Okuli jiwele sumu kuma nuliba fose. Senja kune wala gilu okumala mkumira. Emi yake etano. Mujia kusasule nsimi ziba fiza gamenti ya gamenti yengiri. Jiwata luo mbalide ya kufiriza. Tewewa wengkanya kubala gila kusasule nsimi zino. Yana bawa makizo kujuri ya baba. Kwa wantindina chibone rezo chino. Mulira wa senge dopita mulira yeko kode kote naategeza nga wesaliza era ntibagenda kujulira obwango yena omulamuzi akiganya emirundi n'emirundi nti tewali void loss abakozi bangi nga chief executive officer wa UNRA bamutadde olwokuba tewali bw'okufiirizibwa kwa UNRA kati ogamba otya nti senge toyabba ssente bwe nkubako ssente mba nkufiiriza naye mu judgment yemu omulamuzi agamba tewali wolosi kuyunura kyavudata abalala abana kwega senke tubawalanye muwalane ateye mulondo kya uso emyaka bino musamba sinikidwa kwa limandi ruzira kutusa ngatano omwezo gujjo tulo kusomera misango ogwo kubensi bibuka ndumukage za mkama we naluta nuru wa give and take adwe ya uni akwati banga bidyo mwezo gwo musamba mwaka kuno obula naye mulaka kuluka police kata samchitiba asimda masiko mula muze mwasi Julius wakoti ya mwanga to emengo aba kutumie bera mwesimbu asimbu sitware zidze nyinizo ade kitongole kibi mpulizi kanchi usisikisibu dabaza nyiba fede mkumina habiri abasu nsuru kweta mpaka za Afrika Magic Viewers Choice Awards bili kumina mnani lagose mu Nigeria abayimbi ilaba kwa sidwa dole kubili mbina omgati robu wanguze webatu kako mukubasi bula kuri UCC ingi ya good from tabazi ategeza ngwe chiri ekisera gabende kutuli ya film ngi kisawe cho mgaso kubachi sabulira dala kutumuli byenfuna mu Uganda atetwa ga government eteke ko authority regulatory authority kugamanga film commission tubirenga Kenya kuba Tanzania bwa wala omukubasi nzuri kubadde mu yimbi sindi ngalabikira mu film ya bela tugezeza kitegezo kupira 12 ndi musanyufu nnyo sisobola banyumiza engeri gye babulira engeri gye mpulira munda kubanga ye filimu yange esookedde ddala lwe nasembayo okuba mu kintu kyonna nti nali mu plays ku ssomero we nali ngora high school mu senior 2 ate abalamuzi basinganye ku mpiri Botanic Hotel okusobola okusalirawamu amagezi nga bamala obutabanguko mu maka nadalirira abakyala batema David omulamuzi okuva esoloti ne kalamoja ategeeza nti babadde baagala okusomesa munda okuyiga engeri y'okuwandiika emisango ejjogo kubakyala n'abaana ab'obuwala tulabe engeri gye tuwandiikamu emisala y'emisango ejjayo omulamwa ogugamba nti no tetwagala butabanguko mu maka gaffe tetwagala butabanguko mu nsi yaffe ate omulamuzi James Foster okuva mu America agambye nti bandyagadde okulaba nga abakyala batasibwa okuyisibwa obubi ennyo mu maka. One thing that I think we are trying to advocate for is plea bargaining. IJM has worked closely with Pepperdine